Tukwaniriza neno ku Brand Circles Media era nga gwe mukutu gwokka ogukuleetera amawulire agabadde gatambula oba agatambula mu wiiki. Kakati nno nga tetulekeredde kintu ky'abayimbi kinene kya UPRS. Abayimbi bangi bavuddeyo, abalala bakivumirira, abalala bakiwagira. Naye gwali eyo kikyolowooza. Naye nga tetunnagenda mu birowoozo bya sekinnoomu. Nga tetunnagenda mu birowoozo bya sekinnoomu, badde nkusaba onkolere ekintu ekyo subscribe nga wansi awo akakagambo kola akali red kakwateko bwe bati kwe papa yogenda kuba onkoledde ekyamaanyi. Katutandike n'omuyimbi Danger Obusuulwa. Abasinga gwe mumanyi n'abasinga gwe mutamanyi, naye nga muyimbi w'amaanyi nnyo. Kakati Danger Obusuulwa ye avuddeyo n'ayogera, abasinga mwakidde otunula mu kamera mwakidde okubyogerako, naye ye bambi avuddeyo n'ayogera ku nsonga zinene za UPRS. Media Sente zesasula ye avuddeyo n'agamba alemeddeko nnyo n'agamba nti ezo sente ezibukyanyingira UPRS sizifunanga nako. Ate nga twawuliddeko ne Joseph Ngoma, ye bigambibwa nti ye yaakafunayo 2,700,000. Ago gakyali eyo mu mpolampola, ebigambo bivaayo mu mpolampola. Temunange wa UPRS abayimbi ba gospel fete tujifunyemu. Era Danger no yennyini avuddeyo naga nti ye misango gye alina be yaloopa, era oba oli omu ku bo omusango tegunnavunda. Nga muno muli musimanyangazi ekisibiki, mugenda mwewulirirako awo nga abannyonnyola ensonga ezimuli ku mutima. Era ye kennyini avuddeyo n'agamba nze sikuwagira muyimbi yenna kuddaawo yagalira mu UPRS ddala mu aba gospel. Oyinza okwebuuza yiyo omusajja nga akubye nnyo banne, munange ensonga ze zawantuufu nno, era sandyagadde nzirumemu obanzi wakanye. Ogwo si gwe gwange. Kino kati mwewulirireko. Era twalina okupapa kungi ne tufiirwa nnyo. Nze nsijjukira omu wa an artist eyajja n'ansisinkana bwe nali mu 2010 n'andeetera empapula za UPRS nga bagambye nga bagenda okukola smaviki era nga basuubiza ensi n'eggulu. Era n'angamba nti bayirawo empapula zino bazitwala mwangu so many artists. Danger byensayininga. Bwe wayitawo ebbanga ngenda okulya nga waliwo olutalo wakati wa SMS 1 ndi Mark nga baluwanira sente. Nze sente zezitafunanga nako since 2010 n'olwaleero. Wanga nze nnina omusango mu kkooti ne UPRS n'abo ba SMS 1 nga ndi Mark bagwa nga omanyi byatambula mpolampola pyodene nebisanga. Era nze bwe nawulidde ebintu bino nga mpulira abantu bangi bankubira, onaŋŋamba kino, onaŋŋamba kiri, baneebuuzako kino, neekwata balooya bange. Bwe bagamba nti nno mutagenda kudda mukozesa crafting wange kubwereere ennyimba zange, kiba kirungi kubanga mba nja kufunamu. Naye muntu otegeeza media. Media n'aba nno n'ow'embaga buli kimu kubanga nze nina ifizenze enfulumya n'ogisanga eggulu nga ku switch yonna bakuba music abantu bateekayo flash basasula sente nenga gwe tosobola kufunamu wadde ekikumi ekuleeri eba ebirwanako kiraba nze nafulumya nina omuntu eyafulumya albamu yange ey'omwaka guno kampani bagiyita X Zone mwami oyo mulokole. We signed the distribution agreement naye okimanyi nti nalina rights zonna ebyo kopetulo eba enkola ki eba ebirwana. Naye truth of the matter is when bano abasajja abali behind eno balyabunyu tebasobola kukola bintu ebyo. Ate era tubadde tukyali awo ng'era bitaggwa malojja we bibeera ne King Grizzly abasinga gwe mmanyi TV personality, radio personality kwegamba yaali awo ebyakola byebyo
Musajja ono avuddeyo ye n'agamba nti haa, nze sola teeka kasente mu bayimbi. No. Nze sebo ngende eri ndye lumonde ng'omuyimbi ali eri alya chips na nkoko. Naye ate ku nkomerero munaye kitwewunyisiza atamaliriza akoze ki? Agambye TV zijja kusasula kwe gamba onange. Nkomye okutegeera ng'abasakira amawulire gammwe aga wano. Niwali. Naye sigenda era kwogera bingi nti njagala mbewulirireko munnange nga boogera ensonga zaabwe. Tumanye ki ekigenda okukolebwa. Why do I have to blame the dungeon? What's the case? Ye are looking at the system. Again, they have not taken them for the hour. Never find I think one of the things that we failed from the beginning, from the word go, and we have failed what we call communication. That is the matura debatu de guru. You know, UPRS in Abu Chimichi, but I never went to UCC. Never mind about concluding, and about concluding, and never yet. They were educating the world too. But they were educating the stakeholders. First of all, they were what is UPRS. Then also, UCC never took it abroad. And now, what about the UCC? Of course, now, they should still don't take it, they understand the Korea. But again, when I come at you, I'm running up operating a set of money of Bangama who is exactly and how you benefit. Timothy, when you're collecting a set of money on my behalf, and then I see money you're collecting a set of money on my behalf. Okay? We don't know. And again, but it's a technical issue. It's not a tent asking, a tent asking of Federation of Gospel Artists. Nje nga kuma hiki kuwe na mayu mitugambe. Nje music kwa kutumu kura kuna na kumiza niya ulala. If we have benefits, UPRS different sector. Then you can monitoring how many times was music is played. Because you want to tell those times, because the woman of generalizing of kura. Naye nga tukyali awo, ye Susan Makula atugamba ki. Susan avuddeyo mu abayimbi, agambye temubitegeererako ddala ebya UPRS. Tayawukanye nnyo n'omukulu Wiziri, Weiziri byonna byebimu. Tayawukanye nnyo ko. Naye kabasomere mu engeri process by process mu bintu we bino tambula, muligamba temwamanya. Olina okugenda mu, what is it called, URSP? Or copywriting. Aha. Your stage is over. Or copywriting. Then you can present a kujia. Or what was it? You see. Now, who are you going to management? Yes. Yeah. You Wesley, I'm going to manage you. That is the government manager. I just have a flash and I'm complaining. Now, you're telling me that you're going to have only one provision to take. Because income query, and your sentence, no one will put after 50 years, your music, you can earn money. Your family can earn money. Then we go back to copyright law. At least copyright law, a certain provision. We have a section, I think section 8. But I'm going to move in. Kola okuwanga, over to Yagala, or in our support, Yagala, but for your music, we sign a contract with them. The media houses, we're going to contract with them, on air, on TV, or radio. We are going to sit there supporting the gospel music. It's okay. No problem. Now, you will move over wide over the music, jazz, or car. It's a music where I get down to a car. A show. Everything is a number of wire. Music where I get DJ. I know it's a smoking license. Now, you can rest up in a car. DJ is a sasula. Yes. Station is Tasula. Hotel is Tasula. Hotel is Tasula. Airport is Tasula. No broadcasting a music alone. It's Tasula. But another problem here. Church. Moeri. Yeah. Church by this I come on. It is faster. It is ready to gamba. Faster just story. Not only my own money. But your work. Your work is on. The church is in. But the church is in. Kakati nno bwe nanga tumaze okubiwulira abantu ab'enjawulo baavuddeyo ngira we nakugambye mu ntandikwa. Kakati gwali eyo ekirowoozo kyo kiri ki?
Ita omu comment wendo oza yo. Fena tujua biso mela tujua bitu seri abakulu. Awasani doku itegira. Gwekole chenchimu commenting awasao. Tutegere. Wabula nge chibade chesobola kuleka mabega. Chenja gana kutele kumeza chechino. Chitivye zenja ulozoe za gospel za video nizigamba. Fete tujua kuba nyimba za wedanga wendo gira. Mwemu playlist si za wemu. Temuli imu, chobo manya mwe temuli imu inandoza mwevike, vyo kufuka baimbi abetabo mwesu nyue. Nate na baimbi bafutu ni magama, nafe studio abavantu abanene bebasa sura, zetu koze saa, nafe tuneka sente kafe, kwekamba. Bungela, kanisa, babatu kwa tuweye chimwe cha kumi, na febatuweyo kuchimwe cha kumi, kagambi, yo, bita usi.